kukwata kale wirakwali njagala ekozekali ekali njagala ekozekali Katonda bw'amayangamba nti gwe ennyimba zonna ze wayimbye wanyimbira oluyimba olwo kali yakozeka zisigadde tonsirwalirako konzi tukina buzi kubanga naffe twevuma byaffe kakati njagala tusabire Katonda bw'ama ffenna bali wano abasiraamu abakulisitaayo abaseveniside tusabe kubanga ffenna Katonda bw'ama badde mutamiivu munnange tandikire wano olwamala okulya ekyekiro n'akwata kalisi neebaza naawe abayigirizwa be abakatulisi mujje munyambe kwekiryayo kwata microphone mwanamukwata microphone tusabire Katonda bw'ama nawulidde gye mbadde siriwo wano bane mbadde bweru wa Uganda mu bizinga naye nga mpulira amawulire agali eno kale ffenna tusabire kumu naye abali eyo mwenna muyimbe olwamala okulya ekyekiro n'akwata akalisi neebaza naawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munyo ku kino mwenna kuba guno gwe musaayi gwammwe gw'endagaano empya ey'olubeerera gunaayibwangayo okubeera mmwe n'okubeera bangi olw'okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwakunzijukira abukatuli kyeddiinire beebugalo ludamu ndi ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe waliwo bannaffe ababadde bawulira obusungu nga balaba Katonda olw'amagutta omwenge nga yenywera naye mazima ga Katonda mu ggulu njagala mugeraageranyemu essaawa zino ne bw'ogumuyiwa ku muwata kyasobola kwasama era essaawa ezino ne bw'oguyiwa wansi kati yafuuse ejjajja wakuyiranga ku ttaka ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe waliwo bannaffe bannaddiini abatakkirizibwa komba ku mwenge ogezanga abayisiraamu abaseveniside abalokole temukkirizibwa komba ku mwenge kyokka amaanyi gakuggwamu n'ogenda mu bbaala tuba tetuzungayo oluusi ne Katonda bwama nga tetwagala bifaananyi atuzunga byaffe n'osanga nga Aisa yali mu kuguweereza Ajala nga yabateekateeka obutebe Sula nga yagamba bali mutuule wano ate nga Asani yagamba bantu ali ku mulyango kyokka n'osanga bansogere ntya n'okisanga Isima nga yanywedde n'atuuka n'okupama mu mpale ze ayi otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe bannaffe bannaddiini mulina okukimanya nti waleerawo obuwangwa obw'ensi kubanga eddiini yajja wano mu 18 mu mwaka ogwana abasiraamu be basookawo mukimanye nti okuva edda n'edda wabangawo amasaliro ng'era abantu basabira abantu naye ebya Kaisaali biba bya Kaisaali kati nze ne Katonda bw'ama tubadde tulina ebyaffe bya Kaisaali nga bitukkiriza okukomba ku mwenge ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe bannaffe abalokole tujja tusonyiwa n'abalala nakkiriza bakomba ku mwenge naye nze njagala musabe essaala ngammira omwenge guno kubanga ebya Kaisaali n'ebya Kaisaali bya Katonda bya Katonda mwe tubalabye mulembe guno eddiini yajja mu mwaka ogwana naye mwe tubalabye mulembe gagutta kanneenywere ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama nawulidde abaganya okusabira Katonda w'amambo olw'okuba alina ebya Kaisaali naye mulina okukimanya nti ebya Kaisaali bya Kaisaali n'ebya Katonda bya Katonda kyenvudde malamu guno omwenge kubanga Katonda yagutonda Yesu yaddira eddiini ekkaana amazzi n'agafuula omwenge nange n'obusigadde mukambwe eyongeze Katonda otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe
wazze kusabira Katonda olwama atuuka emirembe mu mbeera yonna. Naye nze kyemmanyi nti agaba obulamu era yabugyawo ye Ssaalongo Kabaka Bulamu eyabumuwadde era yabugye muno obwensi n'amutwala mu buli obweri era tandika omusabiranga abalongo twabazaala babiri ne Ssaalongo Mayanja mwana
Haleluya.